Webale kwekumira ku UBC TV kekana akadde akalipoota y'embeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku y'embeera y'obudde ng'omwanjuzi nze Juliet Nanteza. Ng'akasana kakyagenda maaso okwememula mu bitundu by'eggwanga ebitaliimu mu budde nga buno abasawo batukubiriza okunywa ennyo amazzi okwewala ebinaddirira. Bwe tutunya ku kifaananyi ekyakubiddwa ku ggwanga lyaffe kiraga nga ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi obudde bwabadde nga bwa mukarwe ate nga ewamu akasana kayase nga ate bwe kakubakubamu. Nga bwe tutunyako ku ekyo ekyakubiddwa ku Ssemazinga Africa kyo kiraga nga Sserwandula mpewo ebbiri omuli St Helena awamu ne Mascaline zeeyongedde amaanyi era nga kino kiviiddeko omukuubo gw'enkuba okusenvula negudda mu bukiikaddyo bw'eggwanga lyaffe awamu n'empewo enkalu ezifuwa nga ziva ku ddungu lya Sahara nga zijja mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe era nga kino kiviiriddeko akasana okwaka awamu n'embeera ey'ekifu. Bwe tutunya ku mbeera y'obudde nga bw'esuubirwa okubeera mu biseera eby'okumakya tulaba nga ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi akasana tukasuubira okwememula okuggyako mu nsozi ez'e Kabale awamu ne ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale gye tusuubira akasana okwaka ate nga bwe kakubakubamu. Ate olw'eggulo ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi tubisuubira okubeera nga bya mukarwe nga ewamu akasana tukasuubira okwaka ate ewalala nga bwe kakubakubamu. Nga n'olw'embeera eno ebbugumu mu bukiikakkono tulisuubira okubeera ku degrees 34 ate ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 29. Olwo yo mu nsozi ez'e Kabale ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 26. Bwe tutunyako ku bibuga ebimu ebyebunaayira mu Rio de Janeiro awamu ne mu Sydney tusuubirayo enkuba ate yo mu Moscow omuzira gukyaliyo mungi ddala. Olwo ebibuga ebisigadde akasana tukasuubira okwaka ate ewamu nga bwe kakubakubamu. Awo nno gwe asuubira okutambulako mu bibuga ebyo tukusaba ogende nga weeteekedde embeera eyo. Okumanya ebisingawo genda ku mutimbagano gwaffe nga bw'ogulaba ku lutimbe lwa TV yo. Sula bulungi.